Mbalamusiza nnyo baganda baffe abali ku the updates online page. Mwebale kubaako, mwebale kubeera nga mugoberera ensonga zonna ezigenda maaso mu ggwanga Uganda. Network bweba erikiriyanga mu ngamba Mr. Update genda maaso. Manyi luno lutalo lwe tulimu lwakulabanga muganda waffe Fred Kajubirumbuye tumununula. Lwe lutalo lwe tulimu. Naye nga sofa amawulire ge tufuna agavaayo enteekateeka zikyatambula bulungi nnyo. Kati tukyabagendera nnyo mu details ya nsonga, olw'ensonga twagala ekintu tugenda okukijjula nga kiyidde bulungi, naye tuba tetujja ne tubabuulira ti ebintu bitambula bulungi nnyo. Naye tetukyagenda nnyo mu details, twakyusizaamu details tukyaziyingira nnyo kubanga twategedde nti ku live kuno ate kubeerako abanyampi baagala okumanya buli step gye tutuukako bazzaako ki, step gye tutuukako bazzaako ki. Kati naffe bagamba atakulekera tomulekera ennyanja ekuttoomira. Naffe tuli bagezi byana by'omusota. Kati kyetukola tetukyagenda nnyo mu details, tubawaako katono naye nga kyetwagala obategeeza ensonga etambula bulungi nnyo. Mpozi amawulire genjagala okubawaako gonga siyinza kugaleka. Obusajja Mwami Museveni bwe yali asindise ettake nga bwe bugenze okukwata muganda waffe, obudde buno gavumenti ya ttake ebuyiga nga nseenene. Obwedda buli omu mu kibuga Ankara babuyiga nga nseenene, gavumenti y'ettake yennyini ate kati yebuyiga. Era obumu bwekyusiza nadda ffe dedda tesibye twajjirako, ffe twajja kusuubula. Afe ekyatuleeta muno mu ttake kusuubula, ekyatuleeta kusuubula. Obumu bwatandise dda n'okwegaana nti ekyali kibututte mu ttake zaali nsonga za Fred Lumbuye. Butandise ng'ogamba ffe twali tuzze kusuubula, ffe ensonga ezatuleeta twajja kusuubula. Nkugambye mbwe emisinde giri mu ttake, wuuyo Ankara, wuuyo wa mbubabu. Kugaye never joke with the people power. Naye nga kyemulina okumanya ensonga zitambula, kyemulina okumanya ensonga zitambula. Naye ate bwenfunye ey'amawulire nti obusajja buli mu dduka nenga ati ate sinza butaga bategeeza akaago kwa Mr. Update ebyo byenjagala, ebyo byebintu byange, never joke with the people power. Ali amanyi nti obusajja busobola okutuuka kugaye gavumenti y'ettaka ate kati yebuyiga yo yennyini buubwo ng'osaagala maanyi g'abantu. Nkugambye yebuyiga yo yennyini buliwa. Kati bwatandise dda okwegaana ffe twajja ku byaffe, tetujjanko ku bino, twajja ku byaffe. Munnange ago ge bayita amaanyi g'abantu. NUP ng'ekutte mu kintu. N'olwekyo mwongere okusaba essaala nsolo ku kizigo kweri. Mu kiseera kino baganda baffe abali e Boston bakoze omulimu gw'amaanyi nnyo. Mwebale nnyo, mwebale ddala abaganda baffe ab'e Boston bali ku embassy eya ttake e Boston, nabo balaze obutali bumativu bwabwe mu nsonga egenda maaso. Abaganda baffe actually mu nsi yonna Canada nammwe mwebale nnyo, mwebale ddala abova ku Canada. Abaganda baffe abali mu nsi za Buwarabu nabo bangambye Mr. Update naffe tetutudde. Ate baganda baffe bashagaala abali mu biyumba nabo bakola omulimu gw'amaanyi nnyo. Bo baganda baffe abali mu biyumba bashagaala bo kye bali mu kukola beekalakaasiza wano. Bo lutalo lwabwe luli wano, bano ba keyboard warriors. Baganda baffe abali mu biyumba mwebale nnyo, mwebale ddala mukoze omulimu gw'amaanyi nnyo gubadde massive. Naye nga Lumbuye newankubadde musire, newankubadde ali mu kkomera, naye ayongedde okuwanika ebbango. Alabikidde mu mawulire nga bw'olaba amawulire wano ge bayita Daily Monitor, nga bw'olaba amawulire wano agaabukedde, nga bw'olaba amawulire wano aga New Vision. Lumbuye Fred abadde headline y'amawulire mu ttake. Omanyi kitegeeza okulabikira ku headline y'amawulire mu ttake. Lumbuye Fred abadde headline y'amawulire ag'amaanyi nga bw'olaba Daily Monitor mu ttake. Woba osaagana Lumbuye muganda wange. Era enjoka abasajja zibasaze busazi okuva lwe yalabikidde mu mawulire nga ku headline y'amawulire mu ttake. Abasajja Bosco be yali asindise bagende bakwate Lumbuye bamuleete. Muganda wange embeera tennababeerera nnungi. Badduka badde eno badde eri abamumbu badduse ne baddukira ku embassy eya ttake ne beekweka eyo munda eyo mu biseguuse eyo ne beekweka eyo mu bisenge. Abamu batandise okweyita abakozi b'embassy
muganda wange tosagiranga kumanyi ga abantu nolwekyo nebaza baganda bafa bakoze omulimu omulungi ennyo naddala abali mu Take mwebale nnyo mwebalire ddala solidarity is power abaana abo bakoledde wamu okulaba ng'ensonga eno etambula bulungi nnyo nolwekyo mbabuulira tetulina kuzikiza tulina okulwana olutalo luno okulaba nga tuluggusa nolwekyo amaanyi g'abantu ge gakoze nebaza bakama bange naddala ku kitebe ekya NUP ekamokya omulimu kama wange president thank you so much omuli Lewis secretary general thank you so much baganda bafa batula ku kitebe awo mukoze omulimu gw'amaanyi nnyo nebaza muganda wange MP munange honorable zake thank you so much naye twakyusiza mulumbu yetakyali teacher bwe bituuse headmaster kuva leero saagala kati kuddamu kulaba teacher ekya teacher nakigobye headmaster kubanga teacher abeera mu kirasi kusomesa naye headmaster yaba akulira abasomesa bonna nolwekyo njagala kati wano bwemba ndaba message njagala free headmaster takyali teacher awo twavuddewo dda head teacher oba headmaster twagala tulumye boss ko mabuulira mazima nolwekyo embeera bwetyo bweri abali ku the updates online page ekintu kitambula tetukyabagendera mu details twakyusizaamu kubanga kyetwalabye nti buno obusajja bubeera ku social media bujja bumanye bazzaako ki kati ndaba wano enanga wuno mu fake account okero lyemu mulaba wano mu fake account ni wano IGP mulaba wano ku fake account kitegeeza nabo tebamanyi kiddako balindira wano ku page zaffe bamanye kyekiddako kati naffe kyetwakoze tetukyababuulira ntutuuse wano ebintu kati byekola byokka si Robert Sure tujja babuulira ng'emmere eyidde bulungi nnyo nga tujjudde tujje tubagambe nti embeera bweti bweri naye nga muganda waffe honorable zake thank you so much omulimu agukola bulungi nnyo munzikirize nebaze bannayuganda abali mu diaspora thank you for your contributions bambi mwebale nnyo musonza akasente akongedde okubeera nga kayamba mu struggle eno musonza akasente ako bannayiki abaganda bafabo ke basonze katuyambye nnyo mu struggle eno katuyambye nnyo mu kulaba nga tununula lumbuye nolwekyo baganda baffe abali mu diaspora bambi mbebaza ne sekwebaza yenna mwebale nnyo mwebalire ddala mukoze omulimu gw'amaanyi nnyo okulanga tununula headmaster because kati ba student abasomesa bali awo tebamanyi kiddako because headmaster taliiwo kati headmaster tulwana akomewo then ba student tudde mu class n'abasomesa nabo batandika okusomesa kyekiriwo nolwekyo twakyusizaamu free headmaster twagala boss kalumwe sharing ayita muno live video eno njagala etuuke ku buli muntu yenna bamanye nti ffe tuba tutabuse gano ge bayita amaanyi g'abantu olaba ng'emiss update headmaster dosi director of studies bagambye miss update kati oyo dosi amina ate nga bwenkubiriza abantu ogenda mu maaso n'okusonda bambi mugende mu maaso n'okusonda okusonda okwo twakutadde mba coordinator bamwe abali mbitundu ebyenjawulo Boston waliyo coordinator California waliyo coordinator wamwe Chicago waliyo coordinator wamwe bogende Canada waliyo coordinator wamwe mu Europe waliyo coordinator wamwe sente zo muzikunganye nga muyita mu ba coordinators bamwe because twagala okulanga tukola accountability ey'omulembe ennyo that's why twasazewo sente zo bezibanga zisondebwa zigende mu ba coordinators bamwe abenjawulo ensonga lwaki ensonga eyo twagitambuza bwe tutyo naye nga kyenjagala okubabuulira ensolo ku kizigo kweri muganda waffe Fred Lumbuye ajja kuyimbulwa temutya wabula twongeremu amaanyi nammwe abatwitinga temuzikiza mwongere okutwitinga temuzikiza ensi yonna buli ewali embase ya Take tekibagaana kugendayo because message eno twagala egende viral etuuke buli wantu wonna nolwekyo ensi mwoli
bwabaawo embassy ya Turkey genda yo kwata ekipande bagambe twagala Edmaster waffe kuyimbulwa tagala Edmaster waffe kuyimbulwa nolwekyo bonna bakitegeere nti omuntu gwe bakutte wansonga omuntu gwe bakutte watali struggle yaffe olengeranga mbutuufu mu ngeri emu bendala waliwo ekitatambula bulungi nolwekyo mbeera bwetyo bweri yenjagala okubategeezaako mulimu gukyagenda mu maaso gutambula bulungi nnyo baganda baffe buli omu akola butaweera president waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu akola butaweera kuba yetayinza kujja binatera yivu atanyonyola naye akola omulimu mulungi nnyo mukulaba nga nombuye president kati kansokenda wano message nga zebaza president ye kanjagala wano message thank you Mr President thank you Mr President thank you Mr President president tatudde okufolo yakoma wano mu Uganda ebintu byalumbuye ne bigwawo taddanga mu kwebaka president omutwa abeera azanyiseno nolwekyo president webale nnyo webalire ddala njagala nsokena wano comment eza president bwenjagala ndabe comment eza David Lewis Rubongoya awa secretary general oyo secretary general mulabe edduka oli alinga drone mulabe edduka kati ate bwe twafunye ba international lawyers tetwakomye oku ne tugattako ne ba lawyers baffe abawano mama ne tulyoka tukola combination international lawyers plus our own lawyers equals nsasage kati awo bato neseka nolugenda kugwamba bulira mazima tosobola kwata kulumbuye Mr Update n'entubula kyovula emirimu gyonna nagiyimiriza era activity gyenkoze olwaleero ya muganda waffe Davis omwana oli gwe najje Ruwero mumujjukira bulungi nnyo bannange nno nago mawulire gassanyu kansokera mba wa mawulire agessanyu okuva mu Kawempe North Constituency ewa Mr Update omwana oli gwe naleeta gwe najje Ruwero gwe bayita Mayinja Davis gwe mwalabanga mama waka abamaziga ag'ekika ekyawaggulu bannanganya na nnyamba bagende wa RDC Ruwero teyabafaako ne bagenda buli wantu wonna ne batafiibwako ne batambula ne bagenda mu malwairo ne babagoba Mr Update nalabagulire n'ensituka n'engende Ruwero neno nayo omwana oyo Mayinja Davis bwe nayinona Mayinja Davis ne mutusiza mu ddwaliro lyaffe erya Kawempe North Hospital ne tumwadimeetinga Mayinja Davis olwokuba nti Kawempe North Hospital erina abakugu ab'amaanyi erina abasawo ab'amaanyi Mayinja Davis abasawo ne bagamba Mr Update bwe tukebedde ebyuma byaffe bino ebikebedde birabanga Mayinja Davis yeetaaga operation era nenzijjawo ne mbategeeza nti operation ye yeetaagibwa ku muganda ffe Mayinja Davis neekolebwa weeks 2 emabega era mu nnaku ezo ne mabega wonna abadde under medication Mayinja Davis olwalero abasawo baffe abakugu okuva mu Kawempe North Hospital bamusiibudde ne baga atakyalina wamusiiwa mama we akabye n'amaziga agambye omwana Mr Update nze yali asimye ekinnya nga ngenda kumuziika nga tandise n'okugamba bali batandise n'okubikira ab'ekyalo nga Mayinja Davis tanafune nga bamubika dda tibudde bonna emuwulire enduulu mujje omwana muzzizaayo nga asaza kimu bwe tutuuse Ruwero ensi neekuŋŋaana Mr Update nyingidde wali abantu tebagaba bannange nuupu eno singa yakwata obwa president singa tebabba bwa president bwa mukama waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu wini singa tebagibba mulabe ebibala bannange mulabe ebibala ensi yonna yalwana ku mwana oyo n'alema mama we ka business ne kaggwawo mama we ka business okamala okuggwawo omwana n'atuuka ewaka nga balinda afa amazima ga Katonda mugulu nga balinda afe omwana ne mukimayo mwenna mwali mulaba ne mungana ne bannange Segirinyo omwana ono anaawona omwana ono anasuuka wallahi billahi tallahi Mayinja Davis muzizaayo ng'asaza kimu nenyina ekinewunyisa ku Mayinja Davis amaze emyaka 2 ng'ali ku ndiri kakati bwe mubuuzizza Mayinja Davis munange osuuse kikyoyagala nangamba Mr Update ebbanga ddene nnyo sabo Mayinja Davis ebintu byabaddayo yawo bimaze amaanyi ange Mr Update njagala ku kibumba ne chips ne muganti babikusiikire nangamba naye ate kati tubadde kyali awo bamusiibudde ne wabaawo omushesha ayitawo ngenza okulaba Mayinja Davis yetegereza ati nengo omwana n'aba ati ono Mayinja Davis
Nobuga Mayinja Davis onobotya. Sabo atandise n'okuyo oli omwana alinaye Mayinja. Naye sabo twagenda omuleeta twasitula musitule nga ne bigenda maaso tabimanyi nga tamanyi nti sabo omusajja kati atandise nako angambye bw'amaze gundi chips ne river kakati nobaawo omushesha waayitawo ngenza kola Mayinja Davis nga naye ono omwana nno naye tajja kusoboka bannaye bw'atyo Mayinja Davis nembanga muzizaayo eruweero ng'ateredde bulungi nnyo ekyalo kikuŋŋaanya okwaniriza Mayinja Davis ekinkoze obubi tubaye twakatuuka poliisi olw'okubeera by'abantu nga bangi bazze okunnyaniriza n'okwaniriza Mayinja Davis omwana gwe bali bamanyi nti agenda kufa kati poliisi ennugu n'egikwata banzijeeyo kakaaba Mr. Update va wano oli mu kutambuza COVID-19 tambula va wano ne bangobayo naye nga omwana mbadde amaze okumuzaayo era nga ateredde bulungi nnyo muganda waffe Mayinja Davis n'olwekyo ago ge bayita amaanyi g'abantu ago ge bayita amaanyi ga NUP ago ge bayita amaanyi amaagulanyi ebyonna bye tukola tubikola lwakuba nti mukama waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu ebyo bye yatulagira okukola yatugamba Seggirinya mukolera abantu Seggirinya abantu beetaaga service delivery era ndowooza olunaku olwaleero mulengedde bulungi nnyo nga Mayinja Davis asiibulwa era kati ali mu mbeera nnungi nnyo sikomye okwo maama we nenkwata ka Segibox nenkamuwa ka Segibox nenkamuwa maama we namusuubiza namugamba nti maama Mayinja omwana ono bwe tumala okumujjanjaba nassuuka bulungi nnyo n'atereera ka bizinesi ko gambye kaggwawo nti kati kyenkoze maama wa Mayinja ne mugamba nti kati nkuwa ddobo sikuwa kyennyanja nkuwa ddobo nenkwata esente ne mugamba wali okuusa sente meka n'aziŋŋamba nenzimuwa maama wa Mayinja Davis esente zizo maama Mayinja Davis njagala oddemu ozzeewo ka bizinesi kaffe akamanda akamatooke ak'ennyaanya ak'obutungulu akabutto obizzeewo then ne Segibox yiyo amagoba agavaamu gulira mu Mayinja Davis amata ate akalalo okasaving era nga bwe nakyogera nga bwe nakimusuubiza era bwe kibadde olunaku olwaleero maama wa Mayinja Davis nga tuvudde mu kujjanjaba omwana nti awonye bulungi nene ka Segibox nako agenze nako eruweero era bwe tutuuse eri eruweero ate abantu bagamba Mr. Update naffe eno Segibox tugyetaaga ne bagamba temutya nammwe eno Segibox nayo enkola eno tujja gitambuza because Segibox twagala ogibunya eggwanga lyonna buli nju twetaaga ebeeremu ne ka Segibox oba oli wa constituency oba toli wa constituency naye nga nebaza abantu b'eruweero mwebale kutwaniriza abantu b'eruweero obaka bwe bantisse bangambye nti Seggirinya bw'otuukayo twebalize president okubeera nga yakuwa tiketi eya Kawempe North Constituency n'owangula akalulu because okuwangula kwo kwe kutuleetedde otukolera bino byonna nolwekyo president abantu b'eruweero bakutumidde nnyo era obubaka bangambye nti mbukuwe nti weebale nnyo okumpa ka tiketi ak'amaanyi g'abantu n'olwekyo ebibala babirabyeko abantu b'eruweero eyo nno Luweero mwami Museveni bw'agiyita Mekka ng'omwana yagenda ku ewa RDC ne batamuyamba ku Mekka kanu imagine Mekka gye bayita Mekka yaabwe kati obudde buno Luweero ye Benghazi ya NUP bagiyitanga Mekka eyo Mekka yaffe nkugambye kati awo Mayinja Davis ku kyalo we namujjera we muzizza ne wabaawo we n'alemu atwala wembaliga baddaali ne wabaawo we n'alemu atwala wembaliga atoba ne mwakolola bukolozi ne bwagamba bugambi nti bannange ne bamulaba bulabinga kugamba asalinkiriza kirira mama awenva Mayinja we muzizera we namujja mama ekyalo kyonna kingambye Seggirinya fe wano kati tewali anyega wano kati fe na NUP gye tutegeera yokka because NUP ngeyita mu Seggirinya Muhammad yejjanjabye mutabani waffe Mayinja Davis n'olwekyo mwebale nnyo mwebale ddala naye omulimu ogwo mujjukire saagu okola nzekka nammwe mwankwatizaako okulaba nga omwana oyo tumulwanirira okulaba nga atereera n'olwekyo mukebereeko ku peegi kuno ebifaananyi byonna bibateereddeyo ebya Mayinja Davis naye olunaku olwaleero asiibuddwa era ekyo ne kimpa amaanyi ne kimpa essanyu ne ŋŋamba nti maanyi g'abantu kasita gakwata ku kintu tekiremwa Mr. Update mbadde nnyina omukisa ebintu byentera okuteekako emikono bigguka ebintu byentera okuteekako omukono bigguka ekyo nkyebaliza Omukama Katonda n'olwekyo
ago amawulire agamayinja Davis mbadde sinza butagabawa because ebadde achievement yamanyi nnyo kubanga tewali yali asuubira ti omwana oyo asobola okusuka era bwe nali muleeta mwangamba Segirinyo omwana anaawona naye ne mbagamba nti kenchikuttemu kati kiwedde olwekyo Mayinja Davis nako lwaleero asiibuddwa Magike mwannyinaze weebale nnyo weebale ddala bwe nali muleeta Magike yangamba nti Segirinya oyo komukuttemu kati kiwedde kati ekyamayinja Davis ke kiwedde ne kivuva mu ddiiro kati ndikulumbuye lumbuye ati si Mr. Update ogirinya n'ennumba ttake kati lumbuye kiri kiwedde kwambadde kati nja kutambula ngende ettake atendeke nga Mayinja Davis ne kati ateredde kati lumbuye era bwe kyetaagamu bwendaba wabawonna wennengera nga walaalidde nti mubulamu amaanyi ga Mr. Update kasita nnengera nga mubulamu amaanyi ga Mr. Update nange mujja kundaba nga njibuukidde naye sofa tiimu eri ettake ekulemberwa mukama wange Honorable Zaake Francis Butebi mubaka munnange omulimu ekyagutambuza bulungi bwe baŋŋamba nti ateke mulaba Mr. Update nga nange situse ŋŋenze ati mumanyize nga nsitudde kasita nsituka naye sofa bange nti amaanyi gakyamala Mr. Update gakyamala lindako gakyamala kasita mwetaagamu amaanyi amalala aga Mr. Update mujja kakasa nga nange ngwambalira ku mugongo nga nswanga nnumba naye sofa ombaka wa parliament owa Mityana municipality ekintu akyakikutte bulungi nnyo era weebale nnyo weebalire ddala muganda wange Honorable Zaake Francis Butebi ate n'abaana mwenna abasharinga video nga twogera ku nsonga zino ezalumbuye nammwe mwebale nnyo mwebalire ddala mukoze omulimu gw'amaanyi nnyo naye nga jjo emisinde gikyagenda mu maaso mu ttake wakati wa gavumenti ya ttake n'obusajja bwa mwami Museveni bwe yali asindise okukwata lumbuye nkugambye embiro ziri oyinza nokuga nti waliyo marathon muyinza okugamba nti gino emisinde bwe gyawedde emisinde bwe gyawedde kayajazze ettake mbu obusajja buli muli bufubutuse misinde baabo munnange tosaagiranga ku maanyi g'abantu buli omulamu bw'abantu n'ebintu byemusaagiramu tuli mu kintu kya ddala tuli ku struggle yakulaba nga tununula eggwanga Uganda nze ekinnuma ze sente ezikozeseddwa gavumenti ya mwami Museveni okwagala ekwate lumbuye emuleete wano ezo sente zigula oxygen cylinders nezigenda mu malwaliro zigula oxygen cylinders nezigenda mu malwaliro ezo sente zikozeseddwa ze bakozesa okugula air tickets zisobola okugula eddagala ne zitwala mu malwaliro nene weewuunya amazima ga Katonda mu ggulu n'ogenda mu ddwero ndasangayo ddagala n'ogenda omuntu n'afa olwaleero olw'okuba nti tewaliiwo oxygen mu malwaliro nga sente zandiguze oxygen muzoonoonera bintu ebitaliimu can you imagine ekyo nze Mr. Update kyekisinga okunnuma esente ezandiyambye omuntu wa wansi bazoonoonedde ku muntu omulumbuye nenga weewuunya abasomesa bakaaba abasawo bakaaba abantu balimbyala enjala ebatta amalwaliro ga gavumenti temuli ddagala amalwaliro ga KCA temuli ddagala naye ne weewuunya esente ezandiyambye omuntu wa wansi bazoononedde ku muntu lumbuye gavumenti nekiteekamu n'amaanyi mangi nnyo n'olaba minisitule ya defense eri ku ekyo gundi poliisi eri ku ekyo bapiso badaso baguso bapuso baluso manyi mu Uganda buli kigambo kyoyogera kyafuka kitongole kya byakwerinda bonna bali kati kweyo ensonga naye nga weewuunye tulina ensonga wano ezisaana okubeera nga ziyamba omuntu wa wansi naye amazima ga Katonda mu ggulu esente zandiyambye omuntu wa wansi ne zibanga bazikozesaamu ebyo nze ekyo Mr. Update kisinga okunnuma mbabuulira mazima ekyo kinnuma nesekuluma yenna enguudo ziri mu mbeera mbi wano enkuba yatonnye abantu bange abeekawempe amazzi ne gabayingirira mu mayumba era Mr. Update nze natodde ku kasente kange akatono ennyo ne ŋŋenda n'engula ebigoma n'embireeta ne tutandika okubeera nga tubiteeka mu myalo egyo amazzi gasobole okutambula mukawempe wano wempangaalira wano Mr. Update nenge ezo sente ze bakozeseza ku lumbuye zokka gavumenti zekozeseza zandibadde zizimba emyala mukawempe ne tugula ebigoma amazzi ne gaba gasobola okutambula naye Mr. Update nze akanga ak'ekinaku kennakutte
nengena nengula ebigoma nenzija nenkola emyala gyo mukawempe amazzi gatambule because ennyumba z'abantu zonna nga zijjudde mazzi tegatambula government esoloza ku bantu omusolo nga eganye okubeera ng'ekola emyala egyo naye nolaba nganze ku katono akange kennina nenkatolako neŋŋamba kangula ebigoma amazzi gatambule beezaabwe ezandikoze ebyo ezandikoze ebyo kye bakoze bazikutte ne bazononera ku muntu omulumbuye ate era eyabalemeredde ekyo nze kinnuma Mr. Update notuuka mu ddwaliro ne bagamba nti omukyalo oyo afudde lwa butabeerawo oxygeni naye nga ssente ezandiguze oxygeni bazononedde mu kintu kyolaba ng'oluusi tekyandibadde tekina nsonga temulina nsonga lwaki lumbuye mumuyigganya temulina nsonga kati lumbuye oyigganya waki akoze eki nze njagala olyambuulire aŋŋambe nti lumbuye kino kyakoze eki kyamu akoze eki naye amaanyi n'ogononera ku lumbuye nga twetaaga service delivery abantu baffe ng'enjala ebatta abantu baffe ng'embeera mbi nolyoka oddira essente n'ozononera bintu ebitaliimu ekyo kinnuma Mr. Update nze nabadde nsasula gy'ebigoma nga mbigula nga ngenda okukola emyala gyange wano mu Kawempe naye nga nkola n'obulumi kubanga ebyo byandibadde buvunaanyizibwa bwa gavumenti ne government responsibilities kati ffe ababaka ffe tuzikola ffe tuzituukiriza naye nga ebyandibadde buvunaanyizibwa bwa gavumenti naye abantu bange mu Kawempe ne batuuka ebintu biwandikako ennamba y'essimu nti ebbaafu lwekuluguuta negende wa neiba akubira simu no nebbaafu yo no ne suwaani yo fo kimanyi mu Kawempe twava ne mu mpalana tetulina mpalana mu Kawempe amazzi bwe gatwala leediyo ne galeeta TV bwe gatwala TV ne galeeta leediyo oba olyawo ne galeeta wuufa kati gwe wawuufa n'ofunamu ate ono gwe gaba gatutteko kikopo n'ogamba nti gweofiddwa ne tuba nga yembeera Kawempe gye tutuuseemu nti ebintu biwandikako nnamba ya ssimu era bw'okyalanga mu Kawempe ne bakuwa essuwaani ng'eriko ennamba y'essimu teweewuunya mbeera eno yankuba ng'etonnye n'ebyo byonna gavumenti esobola okubikola ne deliberately tebaagala genda mu nsi gye bayita Netherlands ebitundu 9 ku buli 100 mazzi naye Netherlands olw'okuba nti abasajja bagipulaningira yensonga lwaki olaba nga Netherlands n'amazzi tegayingira mu mayumba g'abantu neffe wano ne tuvubira mu nnyumba gwokimanyi ti wano mu Kawempe ku nkuba balandi olina okubanja tebabanja nanti abatalina waayita mu Kawempe ku nkuba balandi lodi tebajja era oli bwalaba emyezi gyetoolodde ssente zimubuze nga gasinga ekire ky'enkuba kitonnyayo because ajjanga n'owokuyita tayina kyova olaba eno mu Kawempe ku nkuba ennyumba bazipangisa ssente endala ne ku musana ssente endala kati eyo yenkola gye njagala okugobawo Mr. Update enkola lwaki njagala ogigobawo njagala okulaba nga abantu baffe mu Kawempe babeera n'essanyu naye ssente n'ozonoonera mu security agencies n'ozonera mu security agency bapiso badaso bapuso baluso balidde ssente zaffe banoonyereza buli kintu banoonyereza n'ebitaliimu kyekisinga okunnuma wontufiiriddwa abantu baffe bangi nnyo nga bakubwa amasasi n'ogamba bapiso badaso baguso baluso lipooti gye mwali muleese yeeriwa lwaki amaanyi ago ge mutadde kulumbuye temugamalira mu kukuuma byakwerinda mu ggwanga Uganda amaanyi ge mutadde kulumbuye amaanyi ge batadde kulumbuye singa bagateeka mu kukuuma banna Uganda ndooza wano singa tewakyaliwo na ttemu naye n'olaba bagatadde ku muntu atalina mu Uganda ali mu nsi ndala ne bateekayo amaanyi ne bafiirawo ne ssente empitirivu ezandiyambye omuntu wa wansi ne baziteeka eyo naye nga wano mu Uganda abantu baffe beeryankuta basula njala bali bubi mu ddwaliro teri ddagala oxygen cylinders teri n'olaba gavumenti essente zeyandiguzeemu oxygen cylinders bo kye bakola deliberately ne bagulamu tiya gas na masasi gwokimanyi oxygen cylinders zennyina mu Kawempe North Hospital zisinga obungi ez'emulago because maternity ward wokka nyinamu oxygen cylinders 10 bw'otuuka eno mu admission block nyinayo oxygen cylinders 5 oba kiraba bogenda mu presidential ward because when nazimbe eddwaliro eryo nateekako akasenge ka mukama wange president akasenge ako ndakateekako singa afunamu kasenyiga singa afunamu olusujjasujja singa afunamu ka headache akasenge ako deliberately nakateekawo nga ka mukama wange specifically mukama wange Robert Kyagulanyi Ssentamu era akasenge ako tewali ayingiramu n'abasawo bennyini abalina omujjanjaba ng'afunyemu kasenyiga olusujjasujja nabo tebayingira baliyingiramu ng'afunye alwaddemu naye babeera bwerwawo nga balinze eyo presidential ward nagikola mu Kawempe North Hospital weeryawo netuteekamu buli kyuma kyonna ekikebera buli kintu kyonna
nolwekyo nga tukoye president waffe okubeera nga alwala n'agenda mu malwaliro agatategereka twetaaga alwaliraawo era eyo woodi muganange waliwo abajja Mr. Update njagala kufuna selfie ku presidential woodi munnange munsonyiwe bannange tetwagala basemberawo nnyo twagala tukuumewo obutiribiri eyo woodi yafuuse kya bulambuzi muganda wange era nebaza mukama wange Secretary General leero atukyaliddeko Kawempe North Hospital woodi ya president nena ayongera okujiwa emikisa eyo woodi ya mukama wange singa si mukama wange Mr. Update singa siri mubaka wa parliament ndi mubaka wa parliament lwa Robert Kyagulanyi Center mu president wa Uganda yalondebwa. That's why na okutekawo woodi ye ejjanjaba yeye kate wali ayingiramu tewali alinnyamu kala twagisiiga myufu tekamu ekitanda kiri ekyakabye nnyo tekamu buli kintu kyonna erabika bulungi muganda wange nga wazzeewo ogamba Mr. Update totudde erabika bulungi olaba nange oluusi ate nze yagisetinga nange njegomba kati jukira mu ddwaliro eryo natekawo abamu ku ba supervisor abalirabirira abakolaki kakati munnaye nange njira nembaga abannange nange nfuneyo ka selfie ne banga Mr. Update teeka lyayita wano eyo woodi teriiko selfie teriiko ki ekuumibwa buteribiri teryayingira teryasala munange mukama wawo olina omutegeera muntu atategeera mukama wawo aba alina ekikyamu ku mutwe ekyo president wange owa Uganda sebo kirunda kisetinga wali kubanze kyendi mu kulwanyisa kati abantu bakozesa sente nyingi nnyo okuva mu Uganda ogenda ebweru eggwanga okufuna obujjanjabi yensonga lwaki Mr. Update nateekawo eddwaliro okulaba nga tukendeeza abantu ogenda abroad okufuna medication nze kannalwala nengende Nairobi emiliyoni eziri 45 zaggwawo nengamba kati atata yina sente zino abagenda kufa nengamba nedda kandeeta omutindo ogulinga ogwandibadde mu nseezo nguteeke Kawempe era mukama wange singa ne Ssaabasajja asiima najja mu Kawempe North Hospital bujjanjabi bwonna weebuli singa mukama wange asiima kuba Katikkiro nawuliraga nti alimu allergy twaleese abajjanjaba allergy wali ku Kawempe North Hospital weebali tebayimiriza 24/7 babaawo abajjanjaba allergy olwekyo mukama wange Ssaabasajja wa Buganda naye bwasiima naga nti obujjanjabi ngenze bufuna mu Kawempe North Hospital Mr. Update kolo nsobola simba ebitooke okuva ku Bulange paka ku ddwaliro nga tusimbye ebitooke byokka paka ku ddwaliro tusimba ebitooke tusimba ebimuli embutu ne zivuga ye bannaye kolo mba munguddeko bannange kiringa ne president lwanajja mu woodi ye tujja simba ebitooke okuva Magere ebitooke nja bisimba kuva Magere paka ku woodi wano Kawempe president lwanajja n'okutegeera amaanyi g'omuntu olwekyo nze Mr. Update bwentyo ensonga bwenkolaki bwenzitambuza waliwo age Mr. Update wama tokkiriza selfie ku presidential sisobola zikkiriza embeera bwetyo bweri ge mawulire gembadde njagala okubawaayo ekiro kya leero nga mbategeeza nti ensonga za muganda waffe Headmaster zitambula bulungi nnyo bwova ku nsonga za muganda waffe Headmaster okutambula obulungi ne mbategeeza nti muganda waffe Mayinja Davis asiibuddwa olwaleero era azzeeyo mu Luweero ate ne mbategeeza nti olutalo tukyalwana okulaba nga eggwanga lino lidda mu mikono gy'abantu n'olwekyo mwe bagumu temuggwamu maanyi ensolo ku kizigo kweri because leero sirabyeyo abawaayo ka live kubategeeza ku nsonga za Headmaster ensonga zitambula tetukyagenda nnyo mu details mbagambye twakyusizaamu kubanga bwe tugenda buli mu details ne tubagamba kino bwe kiti tugenda okulanga abasajja abanyampi babeera kuno ne bamaakinga katwakyusizaamu twakyusizaamu tetukyabawa details nti katutuuse wano eno step gye tuzzaako era ne bagana afe abakola live tukyuseemu tetugenda nnyo mu details ntutuuse wano kubanga nakizuula nti buli mugenda mu details ne munnyonnyola wano ku live omulabe mumuwa gap emakinga namanya kati bazzaako ki kati batuusewa kati bakola baki kati ennugwe batta bagamba mama kayo Mr. Update bwazze tuba tumanya agenda tunnyonnyola bituusewa kyekitambula avaayo ddi lumbu yakomawo ddi lumbu yaga teri kati ennugwe batta teri tubawaako kati katono nnyo tubawaako 2% 98 nga tugyesigaliza 2% 98 nga tugyesigaliza
Enugu kati ebatta kati gundi abadde kuno enanga abadde kuno ngagambo banawulizo manyi nabo kati update bazijja kuno tabaina kye bamanyi tebamanyi na bigenda maaso jukira eri timu gye basindika eri ettake nkugambya abasajja abatake bagitutte kaguddeyo wedde emisinde giyitinga n'omwo marathon ebadde mu ttaka olwaliro gimanyi wakati wa security agencies ezattake n'obusajja buno bwe bajja Museveni olw'okuba alina obusajja buno obutuyoola jjeeke yalowooza bw'anaabuweereza eri ettake era bujja kutuuka eri buyoole ani abigambye oba bukoma kuffe wano baseggirinya bukoma kuffe wano kati yali amanyi nti bwakwata obusajja obwo n'abuweereza eri mbuleri naye bujja genda bujooge nga mwalaba obusajja obwa dulooni obwo obwandye nalufeenya bwankwatanga kakuba mpanga cu munange mu nsi endala si bwe biba kati ye yageze n'abuweereza eri obusajja enjala ebulumiddeeyo kakati ekiguddewo mukimanyi obusajja nga buli okaba bufu butula omwo wuuyo mbw'omu busubidde na mu basi paaka nga bulowooza waliyo emmotoka eziva e Ankara paka Uganda nga baasi abamu babagabugaye munnaye eno si gye mwajjira gye mwalinnyanga mujja gye mulina okudda amaanyi g'abantu gayita gakusaaga n'olwekyo abantu b'ettake naddala UNUP ttake bambi mwebale nnyo mwebalire ddala omulimu gwe mukola mulimu gwa maanyi nnyo bannayuganda abagenze ku nsi zonna ku bitebe by'ensi yonna nga mugenda ku embassy za ttake namwe mwebale nnyo mwebalire ddala mbagee mu kiseera kino Boston kitokota bali ku embassy ya ttake balaga nabo obutali bumativu bwabwe mu nsonga y'okulabanga muganda waffe Lumbuye akola ki ayimbulwa naye kati ekiriwo okero olyemu ye kagwamu dda okero olyemu atokero olyemu badeza ansesa abamawule bamukubira allo Mr. Okero olyemu now aufa with Lumbuye updates mbwayomba yafunye kali muno yombera bwerere guwa bitandika nogamba abantu akomawo nkya Okero olyemu yagenda okwogera muganda waffe Lumbuye lwakomawo yagamba adda ssaawa 9 bwali budde bwa kyaggulu ekyeggulu abantu bakirya ekyenkya abantu ne bakirya ne baddamu ne bali ekyemisana enkeera ne bali ekyeggulo ne bali ekyemisana ne bali ekyenkya ne bali ekyeggulo katulimbya misana oba bimeka sajja taddanga kati Okero olyemu ate kati yayomba bamukubira essimu bagamba Mr. Okero olyemu can you please tell us where Lumbuye is ayomba oluyomba bunego ebintu guwa bitandika munnange engeri gye watandika ebintu abamawule baagala okumanya biggwa bitya kati munnaye ayomba mbwaba boggolera longo number kati nabamu abagamba longo number please longo number munago Okero olyemu guwatandika kati abantu bano kubuuza si bakyamu ne kati munnaye munyiivu tasalikako musale nenga mumwabitandika bw'otandikanga ekintu kimalirize kati abamawulire munnange leka bayombesa bamubuuza Mr. Okero olyemu is this Mr. Okero olyemu kati yenga akugamba yes now aufa with Lumbuye updates kati bwebanga togiwulidde ng'evaako tututu ogenda owuliranga agamba who are you kati ng'omugamba munnaye amwe journalist from Daily Monitor mbw afuna obusungu afuna olusunguyira naye ng'ebintu bino Okero olyemu ye yabitandika ye yennyini ng'alowooza omupiira agenda gusamba agumalirize kati omupiira gwamulemye fo ky'okuvaayo yeetonde era kyekyagala kati okuntwala ku fulo ya parliament nsabe right honorable speaker nti we need an apology from Mr. Okero olyemu failure to do so Okero olyemu alizaininge kubanga yatandika ekintu naye ekintu kyamulemye ate ffe ky'okudda yeetonde alemeddwa we need an apology from Mr. Okero olyemu ensonga nyingi nnyo zizigwawo mu ggwanga Uganda Okero olyemu nga kyesirikidde obudde buno Okero olyemu bantu bamubuuza awufa babuuzize enanga awufa with Lumbuye enanga yatandise enanga olaba omusajja alimbanga tabbu enanga mu bintu bya Lumbuye yalemeddwa okulimba bannanga oli alimba ato enanga ina International Liars Award bagimuwa yagifuna aina International Liars Award nya emu yagifuna Chicago endala nagifuna Los Angeles endala yagifuna wano gundi yagifuna Afghanistan endala nagifuna Namibia International Liars Award na yene bino ne byamulemye bambuza bamawulire Mr. Enanga can you please tell us where Lumbuye is
kakati manye nanga bwe yabagambye nti muninde ko ndabo ba Mr. Update era najja live bwe yabagambye can you please excuse me yabagambye mbu balinda abamawuliro banajja live mbu bwe najja live ajja kubasobola baddamu answer abasajja kati balindira ku live wano okumanya kye kigenda mu maaso balindira wano okumanya kye kigenda mu maaso bwe yabagambye Mr. International Lawyers Award kugambye oli enanga nesebo bino naye byamulemye olaba omuntu alimba ng'enanga alemwa abamawulire bamugee kale tulimbe bulimbi naga nti bannange kino kinene ekya Headmaster kinene oli omusajja alimba oba okulimba ku luzaale oba waliwo okulimba nga kuyonke kuno okulimba yakuyonka buyonsi naye olaba omusajja alina International Lawyers Award alemwa mu kintu kyajjo n'atagala n'ebigambo kyamulemye International Lawyers Award ayina International Lawyers Award zirinnya bazimuwa mu bitundu bingi nnyo mu nsi ez'enjawulo nga bwe zibasomedde naye enanga naye jjo byamususseeko n'abaga muninde Mr. Update bw'anaaba azalive nja kuba nsobola okubaddamu ensonga eyo ey'omusajja gyali n'olwekyo embeera bwetyo bweri abali ku the Updates online page nga obudde buno ensonga zitambula mu mbeba gumu na lebo zake Francis Butebi mubaka munango wa Mityana municipality. Thank you so much. Webale omulimu guno kubeera ngo gutambuza bulungi nnyo ogw'okulwanirira muganda waffe Fred Kajubirumbuye ne ba keyboard warriors mwenna mbebaza mwebale nnyo mwebalire ddala ensonga tuzitambuza bulungi nnyo era tujja kubeera nga tubawa update sibuli eyakagwawo nero akubaka tuyita kungulu tetukyayingira deep because twalengedde nga bwe tuyingira deep bana abasajja bagezaako okutumaakinga naye tewali kintu kyansasezza bana abasajja mbu nabo bayagala bakose kye bayita lobodobo style oba gye bayita labadaba style nga baagala mbu bakoppe NUP bwe baagala bakoppe NUP bakose ku labadaba style bagula tiketi 3 nga bagula ku Rwanda Air nga bagula ku Turkish Airways nga bagula ne ku Emirates taxi gundi tickets 3 mbu bakozesa lobodobo style mbu tuleme kumanya lumbuye bwe baba muleta jira ku nnyonyi munange abasajja bwe bakwata sente ezo ne bagula tickets 3 ate ebintu byaba bigiridde omusajja bwe bamaze nga passenger abuze tebamulaba kati bali mu kukubira aba airlines mutuddize sente bananga ba airlines mbegayiride temusesema director wa Rwanda Air baba tosesema director owa Emirates tosesema director owa Turkish Airways tosesema era bulinda ku kati ba director nkera bakubira banete musesema tosese temu mwagula mbubakosa mu robodobo style mwana bakoppa fe amazina amayigirire gamenyo omugongo robodobo style ya NUP mwaba NRM bapiso badiso bagaso bapuso mwatuse di okubera nga robodobo style namwe mwagala nti mugikozese eyo robodobo style ya NUP yoka kale munange mbunabo bagala mu bakose ku robodobo style bawonzise ekintu kibagwiridde kati budde buno mbegayirira munange tuyambe bane mutuddizeyo kale half because the passenger didn't come now can you please refund ngambye balite mu wayo ya $5 ata abennyonyi kati gonzo gamba balwana Air sesema ogamba ba Turkish Airways kubabo tebalina musango mwabagamba muino omusabaze obukinga otya air ticket nga toyina musabaze no bookinga air ticket kiringa kugula ticket yegenda mu America nga toyina visa omusabaze temumulina mugula air ticket kakati mwabagudwa kuge atakati okero lyemu ekizibu kye yafunye kati mwayi Museveni jukire yali amuwadde sente ze zogula air tickets kati mwayi Museveni amugamba please I want back my money so mwayi Museveni okero lyemu banje sente zo kati ngambye bali temusesema kati omusala gwa okero lyemu ogw'omwezi guno ayinza obutafuna mbude yayagala akozesa robodobo style ayinza obutafuna musala kugambye guno omwezi okero lyemu ayinza obutafuna myezi nga 2-3 kubasenze baguze mu ticket ezo zabadde nnyingi nnyo yandigana okufuna sente
erokero lyemu mbuwali enjoka zimusala kati ngambye bali aba airline baba temusesema ataba airline bampuliriza mbagambye mbegayiride bulina kunkeera begayira baba mbegayiride ogulota eya ticket etali emu etali bbiri nga n'omusabaze tomanyi wali sajja mu mwerabisiza nnyo nolwekyo yembeera eriwo abali ku the update online page songa zaffe zitambula bulungi nnyo mube bagumu solo ku kizigo kweri muganda waffe Katonda ajja tusaasira ajja kufuluma akaduukulu addemu atuweereze wano ate kati live gyagenda okusooka okukola awo kakati wetulinda wokka Headmaster live gyagenda okusooka okukola eyegenda kubeera ya byafaayo waliwo yaga luliba lutya olimba olwabugembe mulumanyi eyo live ffenna gye tugenda okulinda Headmaster ng'atunyumiza akawonvu n'akagga byali bitya ekinabeera ku social media kolo social media ne makazugubaga wali ajja ebyenda bijja mwetokota ejja kuba public holiday olunaku teacher Headmaster director lwanakola live mama oludo buli omulwalinze era kyobola tulwana tuga omusajja afulume sajja abeere free alyokajje agambe nti kiggula luggi ekinabeera kuno bannange kolwo enjoka zigenda kusala abantu bannange egenda kubeera social media party manyi Mr. Update ntera nnyo nengenda mu kiki what next mbeera nnyo mu what next awo bannange amasanyu ganzita Mr. Update kamba sibule no basibula olodo olunaku sigenda dwerabira kamba sibule no mumbeja ngambi Mr. Update kolo nja kusaba off Kajiri Johnson ngambye ejja kuba social media party olunaku mama jamu agenda kubeera wano ku magazugubaga kolo na yajja kwetakula I can't wait Mukasa Mathias okay good evening Mr. Update yani ono yeso ngambye kolo jara kwambala suit mbu teacher kolo alina kwambala suit fire that day kijja kubeera massive kolo ekiggula luggi kolo werimu agenda kutemya kuwabiri enjoka zigenda kusala abantu nze naye kolo Mr. Update tunabaayo parliamentary sitting sijja genda kolo essimu tuliza zikyajinga ku makya data abeereko bulungi nnyo tufune wali network kolo kinaba kyetaaga kulinnya muti okufuna network Mr. Update tujja kuwalampa n'emiti kolo tugenda kulaba teacher nga tuli miti kolo olwo tulinze ngambaga bada ekina ndoze enange enjoka zijja musala kolo nolekyo mbeera bwete bweri gemawuli gembadde njagala okuba waako abali ku the update online page mwebali nnyo mwebalire ddala twongere okusabira muganda waffe Lumbuye Katonda amusobozese afulume bulungi bannange esaala zikola nze saala nazirabako nti zikola ngandwadde Mr. Update buli muntu yansabira esaala eventually nenterera mwongeremu esaala abatwitinga namwe temuzikiza abagenda ku bitebe ebyenjawulo naddala ebiri mu nsi gye muli ebyattake namwe temuzikiza twongere okulabanga ensonga eno esobola okubeera nga egguka teri kitaggwa mbabuulira mazima kijja kuggwa because muganda waffe Lumbuye Fred bwana bafulumye mbabuulira mazima fena tugenda kubeera happy naye olwalero olabanga tulinga tuli mu kiyongobero lw'okuba nti muganda waffe tetuli naye mu kiseera kino naye nga budde bonna manyi Katonda agenda musobozesa afulume nolwekyo temuzikiza buli omu waali tukole kye tulina okukola tutwitinge temuzikiza mwongero tweetinga mwongero genda ku bitebe bya ttaka ebyenjawulo omulago obutali mativu bwammwe mbabuulira mazima muganda waffe ajja kufuluma tudde mutambule naye olaba mwasabira nze Mr. Update n'ensimattuka obusajja teri kitasoboka ne ku Lumbuye kijja kusoboka era muganda waffe abenga asobola okubeera nga akola ki akomawo kati Mr. International Liars Award owa International Liars Award oba kolo kikyana agambe gwanga kye tutamanyi
oba anayogera kikwolo kwolwo abantu bagenda kubeera ku oxygen bannange ye ne kati nga bwe mmanyi obusajja bwa umeme kwolwo buyinza okukeera ne bujjako amasanyalaze ne bwe munaagajjako ati situjagula zisola ate sinagula zisola nolwekyo mbeera bwete bweri ge mawulire mbadde njagala okubawaako Mr. Update ngambagamba mube bagumu ensolo ku kizigo kweri tiimu yaffe eri mu ttake ekyalwana bwezingirire okulanga muganda waffe ayimbulwa ate ne bakama baffe okuva ku headquarter za National Unity Platform wali ekamocha nabo bakola omulimu gw'amaanyi nnyo mwebale ddala mubeere bulungi Ssaabasajja Kabaka wa Buganda awangaale.